abo babiri. Owokusatu abadde Taafu B. Taafu B nakugamba ng'osiba nzu kusanvu Bebe Cool. Bobi Wine ebintu ebyo tabyagala. Era Bobi Wine yangamba nti omu yakuyita kunywa kacaayi Taafu B. Noyogera ebintu bino muzowe nali bwati sajja Bebe Cool namukolera. Jukira Taafu B yali wa Gagamero nange. Twayingirayo omwaka gwe gumu. Era nga Bebe Cool ya mukama mwaffe. Naye nga Taafu B yakuliranga ku NBS nga yangamba nvume Bebe Cool, nvume Bobi Wine. Kuba Taafu B yagala nnyo Bebe nga lonzeze Bulaaya nga Taafu B n'okwogera nga Bebe Cool. Kakati ebintu bino byonna bye wali ongamba nga nvume Bobi Wine, nze Bobi Wine yansonyiwa nze nakugamba nze tebanneesigulira. Nze omusajja namwetonda yali tusiibira na ndyampa ne kacaayi ne Babi. Nze Bobi yansonyiwa dda. Naye gwe wantumanga. Nti Rasta agambye kola booti ne booti vungira bakibagato kati kuba wano. Yogera booti. Gwe wanteekateeka nga Taafu B ng'ompa information eri ku ground. Era nagamba Banjo Man nti gwe wasingira ddala okubanga onfujja akasente nvume Bobi Wine. Kati laba ogenze wa Bobi Wine bulijjo weekozaakoza zi post ovuma Bebe Cool. Bino byonna obadde obikola Bobi akola bw'ati akutunuulira agamba guno omusota Nabaki, Nankasa, Anaconda, Nakalanga nga alaba gugenda kumuluma. Bobi yangamba bulijjo ajjawo ka giraasi n'akola bw'ati. Manyi Bobi Wine mumamuleta okwambala giraasi. Talina buzibu ku maaso n'abamu abayagala abalabi abamagnifying abazimbulukuse alabe emyoyo gyammwe. Taafu B we wajja ewa Bobi Wine okunywa kacaayi olwasooka. Bobi yangamba yalaba kye bayita omusota guli ogwakema Eve nga guzze tokoze ozimbye wenna amambuluga ozimbye ku mmere ya Bebe Cool naye ozze kuwayo mu byama bya Bebe Cool. Bobi Wine ebyo ebintu tabyagala ng'omubbirako ebyama. Nze manyine blog omwe yefuulanga mbwabulira simanyi Bobi Wine step za Museveni ezidda ku Bobi Wine ndamwagala oyo blog. Bobi Wine tayagala nnyo omuntu kwefuula mugezi naye wajjanga ng'osaalimba. Wamala ebbanga ku NBS nga tokwalimba lwa Bebe Cool lwa Bobi Wine lwonna ojjukira ku KUT ng'opushinga Bebe Cool kati kali omusajja wagirinamuko omukono mugisuula oyagala akuwa omulimu ogende mu parliament omuyisemu essiru. Bobi Wine nno njogeddeko ko nena ngamba gw'okyalindira ddala emyaka 5 bw'agenda okakasa obuliiro oyo ne kakasa ku busiru bwo ogenda kumaayo uko jenga independent n'obwo bukooti ekirala Bobi Wine kati ennaku zino focusinga nnyo ku bavubuka nga mu abeefula nti mwagala ebyobufuzi ng'olina omukazi gw'omulaze ewaka. Taafu B ngumanyi ng'omusajja eyagala omuwala yabeera erweze yalina eriisa erimu. Era wasuulawo Mimi n'oyagala omuwala yabeeranga erweze yalina eriisa erimu. Osuulawo okyawo stress yali omulungi Mimi mukwano gwa Zuwena n'oyagala kiso kya mbuzi. Oyo ye presenter yayagala omukazi alina ekiso ky'embuzi. Amanyi omuwala oyo yali anyirira erweze oyo wa hips. Taafu B gwe yayagala n'asola baby mama. Ebyo ebintu zino bigamba dda Bobi Wine osobola kufuna kaadi. Era nsanyusa nnyo tofunye kaadi kati njagala osooka okukalira ente. Lundemu emyaka emirala bite twagala basajja bajayi ebyame bwalete bya Bebe Cool Bobi Wine tabyagala manifesto kijolina eyemba kindi agambe nedda ne opa mamazi agawunyangalinga gamaya agabe tojja kwata ku kaadi gwakumazi gwe akumazi. Taafu B wansi omulala Big Eye nabagambe kiri kimu nti Bobi Wine nga nakutta obanga nakutemako ebigere asooka nakusala njala oba kusala nviiri akuweeweta naye nga temanyi kiddirira. Omusajja mugezi nnyo akoba mpuuga ate goleta Big Eye. Big Eye I want you to assure you that Bobi Wine musajja yagala abavubuka but at a certain extent tayagala muntu modis. Bobi Wine yasinga abantu